General Museveni nti alimu kutisatisa ababaka yatandise n'ababe. I will crush you, but we will leader. Sebo ni detuje kutukanga kanga. Fingaba kule mbeze. Pugi wama nili kusongeni. Etuwa mkisomono uji, uwa mateka tukamanyi. Ila tujagata ambuli na mwana kusongeno. Tusaba nansi yo na jemuli, mutuwegateko kusongeno. Chino chetuliko, guanga muje. Mwabali nyo. Kumwencha tugenda tandikira wetu akoma so abalowooza nti bagenda kututiisatiisa mbadde muingira parliament wano ne mulabanga bagisazeeko yonna badiployinze abawanvu n'abampi ate batugambye nti enkyanga parliament eddamu bagenda kuyiwa abalala bangi mubayiwe tetugenda kubatya kubanga tulina obuvunaanyizibwa. So mtuulira nti kakati fabamu bagenda tusiba na chi kati tikita alikuleve yetu kanga kangambu bagenda tusiba kubanga batu siba siba da tuino vuna njizu wapanansi batu ronda nebutu sendika wanu ukubachi ikiliza yewe mwencha tugenda kenda wanu tugenda kenda wanu ukuruwana kunsonga ye mwanyi chetuliko